Abakozi ba umeme batunse n'omukazi ye Masanafu gwe basanze n'amasannyalaze amebi n'abategeeza nti enjusi ye abadde yamba kugigala nga ya mukamwana we abadde yagenze mu ddwaliro okuzaala. Ono alwanaganye n'abadde bamukwata nga ababuuza bamubulire omusango gwazizza. Abawumeme bamusikamudde ssaako okumuwalula okumutuusa ku mmotoka ebintu by'abadde atwalira omulwadde n'abaana n'abirekawo ku lubalaza. Ekiwekoto kino ekibadde kiyambibwako poliisi kiyindidde mu bitundu okuli Nakulabye, Nabulagala, Kasubi ne Masanafu ng'abantu bangi basangiddwa nga amasannyalaze bagalina mu bukyamu. Bo bennyininyini abamu be babikola be babibeeramu naye balina okukyusaamu. Abantu 6 bakwatiddwa mu kikwekweto kino nga abamu okuli n'abakyala balabiddwako nga bakaaba. Amasannyalaze nze simanyi gye bagajja nange najja buzi kusoma. Amasannyalaze gano ga bulabe, gatta abantu, tusiba mu biraawo ku mawulire nga agataliko nfuufu ng'abantu bafudde olw'amasannyalaze, naye gafa gabakuba mu ngeri eyo gye baba bagawayalinze enkyamu. Ate mu kikwekweto ekindi mu bitundu by'e Kawempe, omusajja abadde adduka abawumeme akubye emirango bw'akwatiddwa nga bw'alaajanira abantu bamutaasi ku bawumeme abadde baagala okumutwala. Kisoro njenjangaiwa njekuraranga ngezansanga wachinzi wachinzi aba wanzansanziketinga abagaddewo ninga amakange nensule wagundi wa neighbor waffe. Ekikwekweto nyini kibaddewo matumibude ekizudde nti abantu abasinga amasannyalaze babadde n'amabbi nga n'abagagga basangiddwa nga mu bisaakate byabwe amasannyalaze bagayungirira ku ddala bagasaasaanya wonna. Naye tukirwanako n'abantu bakyagaanye okukendeeza, wogajje leero enkya ogasangawo, ogasala leero enkya n'ogasangawo. Bangi beesibidde mu nnyumba ne beerema okugulawo so nga abandi banenyeza abawumeme okumala gakwata abantu omuli n'abadde ku byabwe. Umeme erabudde nti yakugenda mu maaso n'ebikwekweto bino. Tutwala ebikwekweto bino mu maaso buli wiiki, buli kiro, buli misana. Abantu bangi babba amasannyalaze naye tukirwanako n'abantu bakyagaanye. Ssetimba Joseph ne Ssebwato Mathias bakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.